Hello. Hello. I greet you all in the mighty name of Jesus Christ. Mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu. Maxi, how are you? Baby Isaac, how are you? Rams UG, Mukama akumpeera omukisa. Mbabuuzaako bannaye muli mutya? Mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu. Hallelujah. Amina. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda. Mr. Rains, I'm a friend of Rains 22 Angel. Okay. You are my daughter's friend. Angel. The angel, the one who lives in Kasubi. Right? Julio nkulamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Muninde mukatini nnyo. Waliwo neetaaga wano katini nnyo. Okay. Hallelujah. Encourage you. Okay. Nkulamusizaako mukyala Ruth. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Amina. Yeebazibwe Mukama. Mukwano gwange yaŋŋambye nti bwe tubeera ku live eno be tuba tusaba nabo tugabana nabo ekigambo kya Mukama waffe Yesu Kristo nti bwe bajja mu nnyumba ya Mukama wano we tuli okwebaza kwe kutaapinga. Buli lw'otaapinga aweebaza Katonda olw'obusobozi n'enjiri. Mukama waffe Yesu Kristo. Bane muli mutya? Mukama abakozi obulungi. Mukama nze ankoze obulungi bungi nnyo. Mukama mugezezaako okwewala ekibi. Amina. Amina. Wano tuyitawo ku Rains International Ministries. Nze mpitibwa Arnold Rains Drago. Era nebaza Katonda olw'okundokola.
nebaza Katonda olw'ekisa kye obugabirizi bwe na buli kimu kyakoze mu bulamu bwange. Amiina. Amiina. Romans 3:21 gamba etya. Mukama Yesu Kristo yebazibwe aloke mbadde nkebera wano. Leero tubadde twesize Katonda nti Mukama we interact fenna twebaze Katonda. Mukama muboina ekyokusabirako, tusabire family ya buli muntu wano gwe tulina nga tukwata omu ku omu buli omu ne bwe tumuwayo eddakiika emu oba bbiri. Charles nkulamisiza awezi Canada my brother. Mukama waffe yeebazibwe tusabireganeko. Bayibuli egamba nti bwe mubeera babiri wakati mu kigambo kyange nange ndibeera ki? Ndibeeranga mu makati gammwe. Tugenda somayo ekyawandiikibwa weewaawo obutuukirivu, naye nabadde nsabye Katonda nsobozese tusabeko ffenna wano katuno tunyumyemu ffenna tuwe ku bujulizi. Mukama tumwebaze, twezeemuko ku maanyi, tuyimirireko wamu. Amiina. Amiina. Charles muganda wange oli otya? Charles oyo omulaba mukyala Ruth? Yes sir. Mukwano gwange ali Canada. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Muteereddeko invite. Collins. Amiina. Right. Oyo Charles azze. Mukama yeebazibwe. Amiina. Mukulu Charles. Nansanyusa okulaba. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Omunnazaaleesi aweebwa ekitiibwa. Oli otya muganda wange? Amen. Yendi oli otya Drago? Kisa kyennyini gye kyobola nga nzisa manya kwagala kwa Katonda kwe kwanzijayo eri. Amiina. Era mbeera unenga naye Katonda waawe. Yinza ate Katonda wa kitiibwa oli Katonda buli kimu kikola olw'okwagala kwe ate mu kiseera ky'ekituufu. Togamba nze nali nagwe nnyo. Bannange wayitawo gwe mukwano. Yaseerera. Naye Katonda akozesa abantu be. Babuli egamba nti temumbuuza lwaki obutambaala bulabikanga we sikyusa. Nagula bungi kala ze zimu naye nga nkyusa. Amiina. Bayibuli egamba Amiina. nti akasanvu kaligwa ku gwa kkono naye akenda kaligwa ku gwa ddyo. Amiina. Naye tewali kiri kusembera. Nkulaba ng'obuulira enjiri. weewuunya weeva. Nkakasa nti Katonda gy'ali waggulu bannange. Kati lumu mba ne Grace tulina we tutudde. Biseera ki nga maze okuvaayo oba bino we twabeererayo? Nabaddeyo last year kubanga nze Katonda nkyalira mu mwaka oguwedde. Kuba nali nkoze enteekateeka nga ngenda Tanzania, nga ngenda Rwanda, nga ngenda Nairobi kuba pate nakwegadanga nakunyumirwa. Agula dda tiketi yange. Nalina omuze nga tiketi enziza mu Africa njigula sinnavaayo. Ngandeka nkuze contact bulungi bwe mba sikulabye season eno ninda mu party 2. Amiina.
kati nankole enteekateeka nkugamba ne lwe naakomawo mukama mulungi mba nkola enteekateeka ngende nkole effujjo lyange mukama n'alyoka nkyalira naŋŋamba kati ggwe mukama mulungi bwendeka abaana b'e Tanzania bonna abawarabu abakyotala ab'ezanzibar kyembuuza turning point yo evaawa njagala ku obwo obujulizi mukyalo lwaki siwa obujulizi obwo leero lwaki siwa okwolesebwa kwange leero because mukyala Ruth sikumanyi tomanyi naye ate ono omukulu twemanyi emyaka egisoba mu 2 emabega naye nga simanyi bino byali kati n'omwaka oguwedde okujjako 2024 gwokka gwe saakolaba 2023 twali ffenna e Uganda okumala naakabanga mu nnyumba emu sigamba emyaka 2 wandibadde gana amafuta ogamanyiko naye waliwo yali yakwata akadomola n'agasitula n'ensigalazawo housing nja kuwa okwolesebwako kati kyengenda okola ngenda kuwe bw'ogenda ku YouTube link eri mu profile awo gendayo mu ojja kulaba Rains Evangelist. olabeyo Evangelist. Nze ateesa nti osobola okubuwa not osobola osala mu bumpimpi not like the extra detailing kati ngali ku YouTube Amen. n'otuyitiramuko katono. Yarisi wanjitala wekimanyi kitwasolako mu ruumu emu katonda nali ntamidde nze wali otamidde nnyo mukama waffe yeebazibwe amiina kyabalaba bannange nze bentula ebintu abantu abagaa katonda taliiyo nolitatandika ojajinga omuntu mugamba bagambe gwe temanyi kyokola ekiseera kya katonda nga tekinnatuuka oli mu kubuulira wayatula obulokozi n'otandika n'okubuulira enjiri katonda yakuyita ate kati ekisa kya katonda kizibu nti ate enjiri nali ngibuulira edda nga sinnaba kujja wano mukama yali yampita waye wabba kuli yes mukisingiri naye nampangamu nengenda kubanga nakola discipleship nenkola bible classes mukama nampita nga mbeera mu kibuga nembulira enjiri mu akedi ku sente okuneebaza webale kujja webale tusabira ate nengenda ku Dago Street nenzira mu Waragi n'akakoola kati wali wagwa bugwi nali saagwa mulabe sani yali yakubba ekisingaawo nali nafa amiina mukama wewe ekitiibwa kusanga oliawo n'akuwa omukono kati nze bwe kuba kugwa nali nayita ne ku ttaka ndowooza nga nakkeeri wansi fuuta emitwalo nga miliyoni 7 naye mukama ebirungi ebikolebwa lwekitiibwa kya Katonda. 2023 byonna bikolebwa Uganda nkomawo kati ate mu 2024 etukira nti nze 2023 nali Uganda nenkomawo 2024 January ate nenkomawo mu 2024 April emala weeks nga 7 2023 September November najja nemberayo November December January nenkomawo wano end of January 2024 kati ate ne mu April nenzija nekubayo weeks zange 3 n'ekitundu nendyoka nkomawo kati ngenda okukomawo wano nkola enteekateeka zonna nina dating applications nga 10 n'ezi kati nali nafuka international Casanova ndowooza ekisa kya Katonda mukama n'agamba Katonda omwana wange alabika tajja kudda mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe alabika tajja kudda amiina aye nakosoma ekyawandiikibwa ekikwatana ku butuukirivu naye omukyala mukwano gwange agambye tusooke tuwa obujulizi kati kangoyiteremu kati waliwo omulala aliko ayagala okumanya mukama nzijayo atya mukama waffe yeebazibwe kati bwe nkomawo waneeka wano mu America nkola enteeka kati akakasaala kali wano oba kali wamu
nange nkawuliramu oba kali mu simanyi we kava net kali wange kangezeeko muting olwabakala. Kakati bwe nkomawo wano nkola enteekateeka egende Tanzania ngende Dar es Salaam ngende Zanzibar ngende Kigali ngende Nairobi. No, muteekeko tugira tunyumya story saagala njibeere mu bwomu muzeeko anti munange bujulizi bwe twagala obutuwe nga tetukutaata. It was today's call was we're going to interact fenna nekati ngenda kubanga atotola obanga ali mu kooti. So bwe nkoma mukama nali munoonya naye nga mbutuufu nagwa nnyo nze nagenda muwake nembulira enjiri nengenda mu Zovanite nembulira enjiri nengenda mu ddwale nembulira enjiri nesabira abalwadde okuva mu 2000 kuba nze nalokoka 2000 by then nali mu senior 3 naye nenzija nga bwensituka bwengwa bwensituka bwengwa I would go serve come back to ebinyumo byonna bingi naye luutu eno bwe nkomawo wano nkoze programu zange bulungi nnyo mukama mulungi mba ndi ku YouTube nscrollinga bwenti nengwa ku musajja omu bamuyita Kalungi Ronald n'agamba ebigambo bino naye singa oba ofudde kati omwoyo gwo manyi gye gugenda oyina garanti y'omwoyo gwo nenyambuka nze nenkola ebyange but that thing hit me so much nempulira nga njagala kuddayo naye mu kuddayo by the time I scrolled down page yali emaze okukola yali emaze okuvaako kakati nenkivaako but it hit my heart nampulira neebuuza bwe mba nfudde seriously ngenda mugulu. It's not something that I really relied on so much nti nekondeming nenkivaako bwe wayita weeks nga I think yali wiki ng'emu n'ennaku eziyitamu mba mu office nangenda kugenda mu kisenge bentuuka omanyi okomawo ng'okoyokoyemu n'okiringamu ku buliri nga bw'onaabeera bwoti then eddoboozi lya musajja n'ambuuza wano ku side n'angamba Arnold oli mulokole kati nze nali ndowooza oba abaana bange abali wano mu nnyumba be bambuuza mu mutima ne ŋŋamba nenziramu ne ŋŋamba yes ndi mulokole naye ngenda okugulawo oluggi ng'ate omwana gw'ensubire yandimbuuzizza mu butuufu ne mu nnyumba ne mu living room talimu nenzirayo ku buliri mu bukoowukoowu nenziramu nensumagira eddoboozi nalizaamu omulundi ogwokubiri are you sure oli mulokole awo nentandika okulowooza nti kirabika ambuuza teyandiba muntu ayinza okubanga Katonda yambuuza oba mwoyo mutukuvu oba Yesu kyonna kyekiri nenzijukira sitole y'oli omusajja nti Katonda yamuyita nga bwe lwamuyita agenda ewa kabona amugamba kabona munaye gwampita agamba ddayo weebake nemanya munda yange nentyamu nga kirabika mwoyo mutukuvu oba Yesu oba ani yansazeeko naye ngenda okuddamu okugamba nti yes ndi mulokole ekigambo ne kigaana ofuluma nga sisobola gamba nti ye ndi mulokole olulimi ne lwesiba olulimi ne lwesiba kati olw'okuba nali neebase kyabugazi bwe nti netandika okulaba obulamu bwange bwonna nga bumpitako bwe buti
like scenes of my entire life nga bujabu nga kasini bukanagena nekayitawo akala nekajja nenga mulimu obulamu bwange bwonna buli kika kya butamiivu buli kika kya bwenzi buli kika kya kulimba buli kasasiro yonna gwe nali nkoze n'ebirungi ne biyitawo nendabanga nsaba nendabanga obulamu Katonda yakwata obulamu bwange n'abuteeka mu kasiini n'atandika obuyisaawo ati kulamusiza Flower Jeje so nendaba obulamu bwange nga buyitawo bwebuti eddoboozi neliddamu nelimbuuza after a few nti ani mulokole nali njagala okuddamu nti ye naye nga nkimanyi olulimi lwange lwaganye okukola ki okusituka enyenda okwewalira ogamba nti ye good enough olulimi ne lwogera naye naddamu nti no nalindabye mu bulamu bwange namanya nti siri mulokole ekitegeeza bulwepo obujulizi buno nfuna okubikulira okulala ekitegeeza munda ya consciousness yange yali ekimanyi omulokole alina kubeera ati naye bwe mba nagamba nno kitegeeza nalaba nga obulamu bwange saali mulokole wadde nali nayatula ebikolwa byo tebyali bya bulokole kaakati ne mmanya nti kati mu kutya n'okweraliikirira ne mbivaako naye nensalawo neŋŋamba bw'aba Katonda yayogedde nange ajja kuddamu bw'aba Mwoyo Mutukuvu yayogedde nange ajja kuddamu oba Yesu ajja kuddamu wanze nawulira ddoboozi nenyingira mu kusaba n'okusiiba neŋŋamba Mukama kansiibe ennaku 5 Mukama nkusabe njagala nagamba Mukama nti nyingira mu kusiiba naye njagala oyogere nange njawule eddoboozi lyange ku ddoboozi lyo ne ku ddoboozi ly'omubi in case Sitaani agezaako okwedisigayizinga nayingira mu nsonga zino yalisi nasibanga mu kusaba nasulanga mu kusaba nasiibanga mu kusaba nga buli wembeera mba mu kusaba emisana n'ekiro nga n'okukola sikola kugenda kukuba okuvuga nzijukira ndowooza ku lunaku ng'olwokusaba wano wennyini wentudde wenali muno mwennyini mwentudde mweno ruumu mwenali nsinga okusabira nakwata closeti nenjijjamu ebintu ebimu nenjifuula prayer room naye bwe nnyingira mu kusaba nenfuna wano nasabanga nennindako nga sinnavaawo bwe nasabanga nga neebakawo nga njagala ninde Mukama abeeko kyanziramu era kino nkigamba mwenna nti bw'osabanga bw'okaabiranga Mukama tovanga w'okaabiridde Mukama mangu owummulanga mukko n'olaba Mukama ayinza kuddamu ki nze bwe nali maze okusaba wano nenziraba era nensumagira bye nasumagira luli Mukama n'antwala mu nsi ng'ensi yadda olaba bwe tulaba adventures nga olaba like ensi gy'olimu yadda nkadde ebyenyambala eyedda gye twayamba kale twalako nga mu biseera byaba Yesu adventures ezo bwetula okulaba movies eza adventure nentuuka eyo mu nsi nga ndi mwana muto ninga mu teenage age myaka awo nga 17 18 awo nga ndi muvubuka muto naye ensi Mukama gye yantwala nga mulimu abantu bambadde obwo obukooti obwa Pirates of the Caribbean manyi obwo obukooti n'enzingatta empanvu n'abakyala bambadde bino ebisikaati ebiwanvu
basibye mu nebinaka ngolaba lifestyle yang wadiwo yadda naye mu nsi eyo ensi yali ya lusozisozi naye nga mulimu obu ng'ensi nkalu nnyo nga temuli mazzi. I remember very well nti abantu bwe baalabanga amazzi agalembese nga bona abootambula n'osanga ekisaawe nga mulimu engeri y'akataba k'amazzi. So many people come to collect nga bajja bayinza okuleeta buckets n'amabaafu nga bingi naye ng'obuzi buliwo buki butono. Moderator gwagamba abantu batapinge obanzi. Kati mu nsi eyo mwalimu olusozi ne twambuka ffenna okwambuka ku lusozi ng'abantu batambula abali eno wansi mu kikubo abalala bali ku lusozi ku museetule abalala batambula naye mu nsi eyo mwali muyitamu omugga naye ogwo mugga gwali gwakala. Everybody would know. Buli omu yali akimanyi nti like everybody knew nti one day one time waliwo omugga wanne gwakola ki gwakala. Kati nze ne ntambula ne ntuuka ku mugga ogwo we gwali nenyimira ku edge tukitwale nti guno gwe mugga. Olaba bulungi tutwale nti bino this is the land guno mugga then across ng'osobola kati waliwo valley luno luwonko okitegeera nezija nenyingira ano ku edge nga nsobola olabayo eri wansi bwe natuulayo eri wansi nga wakalu mayinja nga bonaatambulira nga wabaddewo engeri nga bonaalaba omwala naye nga tekuli it's not a rainy season ng'osobola okuyitawo bwoti naye bwe natuulayo wansi bwenti amazzi ne gatandika amazzi geetonawo ne gatandika okwambuka gati omuggo ogubadde omukalu amazzi bwe gayambuka bwe gati kati nze kwebuuza munda yange nti Mukama akola ekyamagero something like that. Mukama akola ekyamagero amazzi geetondawo gatya kati nenkyuka ne ŋŋamba abantu abaana abakyala abaali mabega bwe ne mbagamba nti Mukama atuwadde amazzi bwe ntyo kati bwe nkomawo wano nensanga nga amazzi gatuuse nga eyandibadde half eno waggulu gyendi ne bottom wansi nga galinga agali mu half kati nenkola bwe nti omukono gwange bwe nagussa bwe nti amazzi ne gaddayo wansi agabadde nga mu half. It looks like waliwo omuntu akola ki agasika kati naye nga nyimiridde bulungi simanyi lwaki ndowooza banyimira obujulizi mbukuwe nga nyimiridde. Ekinakusanyusa tubule obujulizi. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Amiina. Amiina. Obujulizi kambuwe nga nyimiridde. Mukama ekitiibwa kikuddere. Era video nagikola bweri ku YouTube eyitibwa Sex, Drugs, Alcohol, God's Encounter with Arnold. Kiri kityawo kiriya? Yes sebo. Kakati bwe nkola bwe nti omukono nenzisa amazzi ne gaddayo water leveled down all the way to the basin. Bwe nayambuka bwe nti omukono amazzi ne gaddamu ne gambuka. Actually awo enkyukira ne ŋŋamba abantu b'emabega nti Mukama atuwadde amazzi. Let me correct myself. Bwe nagalaba luli nga gambuka ne nteekayo omukono. Bwe mala ogamba nti kiraka Mukama atuwadde amazzi. Bwe ŋŋamba okwebuuza nti bwe mala okwebuuza nze nti Mukama oba akola ekyamagero nensika bwe nti amazzi ne gaddayo omukono gwange ne nnyambusa ne gambuka. Nenzirayo nenkyuka ne ŋŋamba abantu nti Mukama atuwadde amazzi. Kati ŋŋenda okyuka bwe nti
ng'omugga gwonna gukoze eki ng'omugga gwonna gujjudde amazzi kati omugga we wali gujjudde amazzi nze nembuuza ekigambo nti but why nga technically nali nga ndowooza eyeewuunya nti kino kibaawo kisoboka kitya era lwaki amazzi ago nga omugga muwanvu ogulaba okuva eri n'okutuuka eri emmanga ku mazzi kwennyini kati ng'amazzi gali ku levo y'emu wenyimiridde nga bw'olaba omugga nga bona like you walk towards the river ne kuvaako kibbolo ky'amazzi bwe kiti ne kijja mu bbanga kiti nga bw'onaaba ne kijja mu bbanga kiti on my height level kibbolo ekyo eky'amazzi ne kyekolamu feesi y'omuntu nga nsobola okulaba ekyenyi nsobola okulaba amaaso nsobola okulaba ennyindo nsobola okulaba emimwa fomati eyo ne muvaamu eddoboozi ne liŋŋamba because I love you naye eddoboozi eryo naliwulira mu mutima gwange ng'omuntu alinga ayogerera mu nze naye lipusi naziraba nga zitambula oba onfuna eddoboozi lyennyini the voice spoke in my heart but I saw the lips moving nga nsobola okusoma ekigambo nti kigambye because I love you bwe kimala okugamba kiboolo ekyo amazzi ne gakola ne gaddamu ne gayita ku nnyanja ku mugga nze nenkyuka ne ŋŋamba abantu mukama atuwadde amazzi because he loves me kakati bwe ntuuka nentunula eno esitole neggwa netandika okukirira okuva ku kasozi nenzikirira wansi mu kiwonko amazzi omugga gye gali gukola ki guraningira omugga gwaraninganga nga bolaba olusozi nti luli bwe ruti kati ng'osobola okulaba omugga kati you can walk down the slope n'okkirira wansi kati bwetuuka wansi nsangayo abavubuka babiri. They were preparing to cross the river. It looked like nti eri wansi omugga guli shallow nti osobola okugenda n'okola ki n'okuloosinga. Abavubuka abo babiri mbajjukira nasoma nabo kodi Kampala mu O-level ebyaddala. Omu mujjukira era amannya ge bamuyita Kasoma Moses. Naye gwe yali naye feesi ye tasobola kuvaayo bulungi kola ki kumutegeera. Bridget tapping the screen TikTok emanye tuwera mukama obujulizi. Mukama ffe yebazi. Amina. Oli ya Chelsea. Nkuwulira ssebo. Kakati bwe mara Kasoma n'ambuuza. Gwasoma Ng'oddugala toosome. Owulira? Kasoma bw'ambuuza nti ng'oddugala toosome nze kwe kumuddamu ne mugamba na kyali kirabika nga nze yali tamanyi nti nzirugala. Naye ne mugamba nti nsobola osaba Katonda, nsobola osaba Mukama nampa amazzi ne nnaaba. Ruthi okolesebwa kuno okumanyi in details. Nkuwadde emirundi mingi naye saagala kukyusaamu statement. Ne ngamba Kasoma nti nsobola okusaba Mukama nampa amazzi ne nnaaba. Tuli eri wansi ku Benson wansi. Kati nenkyuka nentunula waggulu ku lusozi. Wali we nabadde nyimiridde nga sinavaayo. Ne ngamba Mukama mbadde nsaba ku mazzi kunaaba. Kati olaba nga bw'olaba omwala omugga nga guli bwe guti. Tugambe lino ttaka. Kati guno gwe mugga. Mukama yebazibu. Kati wano ne weekolawo ensalosalo. Omugga sayidi kiringa bw'onaabanga otapinga amazzi agakulukuta n'obaako ogatapingira gakole ki? Gajjeko mu mubiri. Okitegedde? Amazzi ne gayiringita ne gakulukuta okuva eri waggulu w'eggaali ne gajja nga galinga agayita mu mugogo. Weekolawo engeri ya trench. Amazzi ne gakulukuta bwe gati ne gajja paka we nali nyimiridde. Ne gatuuka we nali nyimiridde ne gayimirira.
era nensutama okugulu kwange omanyi nga bano abakola on your marks set go bokolako bote evivirimu nenkwata bwenti omukono gwange ogwa kkono nensena bwenti amazzi nenaaza engatto yange nali nyambadde uniform etulokola yali uniform ya somero oba manya abaana b'emmengo ss bwe bambala kachi ne white ne t-shirt n'engatto zino zigo back to school nenaaza engatto yange y'omugulu gwa left bwe mala oginaaza n'omukono bwenti nga nsenye bwenti amazzi nenziramu nsene omulundi ogukola ki ogwokubiri nganyendo ssene ogwokubiri wano wennyini amazzi we gaakomye ne muvaamu eddoboozi nga ddene mukyera mu mazzi mweyo trench eyo mu lwatika luli it was like this naye nga amazzi gazze direct ne gakomaawo kati wano wennyini we badde galina okuyingira mu ttaka tegayingira mu ttaka gakomaawo kati bwensena bwenti nenaaza engatto yange bwenzijosena omulundi ogwokubiri wennyini we nali nsena wennyini eddoboozi ne lifuma okutukawo nga ddene naye kikwewunyisa ate nga likakkamu nnyo ngezaako kinnyonnyola kubanga nakiwulira munda nga the voice is bold but calm ne liŋŋamba nti Arnold otukudde kati genda kati nenkyuka neŋŋamba kasoma nendekaana nnyo neŋŋamba kasoma God has spoken tombuuza namanya ate Katonda yayogedde anti owaliwo eyambuuza nti Yesu yali ayogera abaana ba Katonda bamanya eddoboozi lye mu nsi y'omwoyo tosobola kulimba neŋŋamba omwana God has spoken bwe nkomawo wano neŋŋamba Mukama ebigambo bye nemugamba Mukama naye n'enjala ennuma mbadde nsabayo ekyennyanja ndye nga bwe waliisa abaana ba Isirayiri mu ddungu emmaanu nenzuukuka kati bwe nva mu kwolesebwa nentambula ngende mu kisenge kuba nali nakinogeredde mu prayer room neŋŋamba ebigambo bino Mwoyo Mutukuvu mbadde nsaba ombikkulire ombuulire bye ndoose nagenda neebuuza Katonda ayogedde nange nga nkiwulira ansa yandibadde yes naye nga ninga ate akiwakanya ng'olinga akibuusabuusa yes nejjukira nayingira mu kusaba nga ŋŋamba Mukama njagala kusisinkana njagala okole ki njagala onviireyo kakati nenkubira omusajja oli kalungi nemukubira essimu wali ogirina namunoonya ekyewunyisa nti erinnya naliraba namunoonya nemufuna nga Omwoyo Mutukuvu amaze okwogera nange nti oli mulokole ng'atandika ekisiibo kakubako mbadde sakagambe namunoonya nemukubira nemugamba nalaba ng'oyogera bwoti era nafunye eddoboozi ne liŋŋamba bwe riti we twakoma kati nemukubira essimu nemugamba mbadde mu kisiibo nga nkola bwenti ne bwenti naye bino byendoose nekimunyonyola nga bwe nkikugambye nemubuuza olowooza kitegeeza ki naŋŋamba ddayo we walootedde osabe Katonda omugamba akunnyonnyole kubanga byonna by'obadde osaba mu kisiibo kuba lwe watandika Katonda abizzeemu owulira naŋŋamba nti byonna by'obadde osaba Katonda abizzeemu si musumba wange namusanga ku kitimba nenkubira musumba wange nze Bishop Abadi Kiwanuka Glorious Church wali international ekawaala bwe mukubira teyagira butukuvu wabula aboonoonyi okwenenya nekiro ekyawandiikibwa akati bwe nkubira musumba nemugamba musumba bati
mbadde nsaba kwogerako naawe nina kye njagala okubuuza kati musuma abeti ngendo mukubira nangamba Rains mbadde nkunoonya mwene mugamba musumba mutawana nangamba emyezi ebiri egiyise omutima gwakunnumira nnyo era mukama nangamba mbasabire nnyo essaala waliwo n'abantu abala babiri omu ali Bungereza omulala ali wano mu Amerika nangamba nti omutima gwakunnumira nnyo nga mukama ndaga mulinga abaagwa oyo ye yansomesa discipleship ye yambuulira enjiri natandika omuweereza nga ndaba ye yansindika namugamba ngenda kubulira nga nsabisa nenya kwema ye spiritual father wange okuva lwe natandika lwe nayolokoka era nalokokera mu buweereza bwe amina nze sinnamugamba bye mukubidde mubuuza nenga ga mukama abadde amulumiriza kusa nangamba emyezi ebiri egiyise abadde annoonya ng'ali mu kwegayirira mukama ku lwange kubanga nave Uganda nga ndi mubuulizi wa njiri teyamanya kyakomawa kubanga bwe natuuka wano mu Amerika ne ŋŋende Florida nze Charles nga mbuulira enjiri mu kyaki z'abazungu nga wakagenda mu Amerika era namala emyaka 4 n'emyezi 9 nze nga sina kintu kyonna kye walaba nkozesa nga nkikozesa mu Amerika ekiki yes nga sinywa mwenge sinywa sigara sina mukazi yenna okujjako omukyala gwe naye ne Uganda emyezi 9 namala emyaka 4 roughly emyaka 5 najja 2015 nga gugwako mu gw'omwenda nze natandika okudda mu bulamu bwo 2 egyo emyaka gyonna egiri awo nga nzija Uganda nembulira enjiri nengenda e Rwanda nembulira enjiri bampitako ne mu buweereza nga babulonkinga nze nali omubuulizi omukulu okuva mu America Rains International Ministries yali ku YouTube ngeri ku Facebook ngeri ku WhatsApp nga mbuulira ddala enjiri bwe nayingira mu mirimu nenfuna yawo ku kawogo ebya Bayibuli nenkolaki nobikasuka ebbali emuguruka ddala nenzira mu bwononefu bwonna ekyawandekuganja kusomera nga bwe buli musumba nemugamba musumba kati mpulirizaako nkubuulire nze lwaki nkunoonya nemuyitiramu nga bwe nkuyitiddemu yaŋŋamba ebigambo bina yaŋŋamba ekisooka buli mubuulizi wa njiri nze nakukuza nze nakubuulira enjiri walokokera wano nti naŋŋamba naye Yesu Kristo Bayibuli egamba nti gwe mugga gw'obulamu nti buli ajja n'anywako afuna obulamu obutakola ki naŋŋamba naye muggwe omugga gwali gwakala naŋŋamba kiri kye wabadde mu nsi ng'ensi nkalu nga muyitamu omugga ng'omugga gwakala ye gwe ekigambo kya Katonda kyali kyakola ki kyakuvaamu tukyabuulira njiri ya bulamu omugga ogwo Yesu Kristo gwali gwakala mu ggwe kati ensi gy'olimu olw'okuba Katonda akwagala nnyo kati keyagamba nti because I love you yazza obulamu mu nsi gy'olimu kubanga gwakwagala kati era azzeemu akusindike oddemu obuulire enjiri ey'obulamu katima ne kabanga akawakana naye nga akayisizaawo naŋŋamba ekyokubiri Katonda yataasiza ensi eyo kuba akwagala kati agenda kutaasa abantu agenda kulokola abantu kubanga ogenda kuba obabuulira enjiri ey'obulamu ya Mukama Yesu Kristo naŋŋamba ekyokubiri Katonda yakuwadde amaanyi nti buli ky'onaasaba mu kukkiriza ajja kukikuwa kubanga wamusabye amazzi n'agakuwa kati oli omwami oli Kalungi Roni ye bwe namukubira ye yaŋŋamba ekigambo nti Katonda akuwadde amaanyi eri obutonde eri ebitonde bye Katonda naŋŋamba nti musumbange naŋŋamba nti Mukama wamusabye ekintu wamusabye amazzi n'agakuleeta gamba buli ky'onaamusaba mu kukkiriza ajja kukikuwa
Nangamba ekyokusatu nti Mukama bwe wamusabye ekyennyanja teyakikuwadde kubanga teteyakimpa bwe namala okimusaba nazuuka. Nangamba Mukama teyakuwadde ekyennyanja nti kasita okkiriza n'ogenda obuulire enjiri tewali aweereza Mukama asula njala. Nangamba ekirala nti olw'okuba nti ffe mu maaso ga Mukama tuli baana ba Katonda, tobolaba yazzeyo n'akutandisa ng'oli muto, agenda kukusomesa, agenda kukuluŋŋamya oddemu okule buto mu buweereza bwe. Nangamba Lwenizi, Yesu yakuyise oddemu omuweereze. Naye nemugamba weewaawo nenvaawo nengenda nga nagera nebuuza ebibuuzo kati mbulira enjiri ki? Mbulira ani? Naamwe Mutukuvu nkole ki? Ntandikire wa? Owulira? Kati nensiba ekisibo kyange nekiggwako nga wayise ennaku 3 ng'ekisibo kiweddeko ndi mu kusaba Mukama mugamba nkole ki? Mbuulirani enjiri nga nzija wano nensaba nensoma neneebakawo nemala nenzuuka essaawa nga 9 eyo 10. Natandika okusaba buli kiro Charles, natandika okunoonya Mukama nensoma Bayibuli nentandika okusaba wayita ennaku nga 3 nenziramu nendoota ekirooto nga Mukama antutte mu kyalo. Abantu baali mu kyalo ng'abantu bangi Charles, ng'abantu bangi naye ng'olaba is a community, abantu bali mu bulamu bwabwe naye ng'abantu bali mu omanyi obwenzi. Ng'olaba omusajja ayitawo nekimama ng'abantu bali mu bwenzi, ng'abantu bali mu kufuuwa emmindi, ng'abantu bali mu kulwana, ng'abantu bali mu ntalo, ng'abantu bali ng'olabira ddala nti abantu bali mu kwonoona, abali mu kibi, nga bali mu kibi. Nzijukira emisatu nsinza gyerabira omusajja yajja n'asanga munne onaba bulungi Charles namusira omujambi kibegabega. Omusajja yajja n'atema munne jambiya n'amugamba si ye gwanjagalira omukazi. Nentunula bwenti Mukama n'aŋŋamba abantu abo bagamba ebigambo bino. Lwaki temwenenya? Lwaki temulokoka? Lwaki temusaba Omwoyo Omutukuvu n'abaluŋŋamya? Ekirala kyali kiruuzi byali ebigambo 4. Lwaki temwenenya? Lwaki temulokoka? Lwaki temusaba Omwoyo Omutukuvu n'abaluŋŋamya? Ekirala kyali obudde nga buweddeyo. Ebintu ebyo nabyogera emirundi egi. Obudde nga buweddeyo. No, lwaki temulokoka? Lwaki temwenenya? Lwaki temusaba Omwoyo Omutukuvu n'abaluŋŋamya? Obudde nga buweddeyo. Naye nga tewali akola ki? Anfaako. Nensalawo nempulya nga munda yange eddoboozi liŋŋamba bano tebasobola kuwulira by'oyogera, tambula genda okole ki? Okole bibyo. Mba nkyuka ŋŋende Omutukuvu n'aŋŋamba ddamu otunuleyokko, ddamu okyuke. Nga mpulya eddoboozi liŋŋamba ddamu okyuke. Ŋŋenda okukyuka omusajja n'ajja nga akutadde bw'ati emikono mu bbanga ng'atambula towards me ng'agamba nsaasira Mukama, nsaasira Mukama, nsaasira Mukama. Abalala ne bajja nga bamuvaako emabega nga buli omu ajja agamba nsaasira Mukama,
nsasira mukama ekibiina ne kiwera eddoboozi ne litandika okugenda nga lifeedingira mu kibiina mukama nampa ekyawandiikibwa nabagamba bwati bayibuli egamba bweti Galatians 5 ngabo nagamba nti bayibuli egamba mu kitabo ky'Abagalatiya essula ey'okutaano olunyiriro lw'17 egamba bweti naye ate ekyawandiikibwa ekyo saakisoma naye nakikwotinga eba ebyewuunyisa nenzuukuka bwe nazuukuka nentula bwe nti ku buliri nengattagatta wiiki gyempisemu mu kusaba n'okusiiba neŋŋamba musumba yaŋŋamba nti omugga gw'obulamu mu nze ekigambo kya Katonda mu nze kyali kyakala olw'okuba Katonda yanjagadde n'addamu nampa obulamu nantuma ŋŋende muweerevu empozi ekirala musumba kye yaŋŋamba nti ekikolwa ky'okunaaza ebigere kuba kutukuza magenda go naŋŋamba Katonda yakunaaziza ekigere ebibi byonna bye wali okoze mu bulamu bwe obuwedde byakusonyiyibbwa naye weegendereze nti by'onaddamu okukola byonna bigenda kuba biri ku ggwe naŋŋamba nti kati by'onaddamu byonna bujja kuba buvunaanyizibwabwo naye tolinaayo kibi kye wali okoze bifo kukyalibwa mukama kyatakuza eki kyatalongola era yateeseteesa amagenda go ogende mu kuweereza ojja kulaba vidiyo eyo twabyogerako nga ndi ku kyaki kaakati nemmala neŋŋamba mukama nabadde ndi mu kusaba nga ŋŋamba mukama wantumawa wantuma njiri ki ekyokuna nkitegedde byali ebintu bina ekisooka lwaki temulokoka lwaki temwenenya lwaki temusaba omwoyo omutukuvu n'abaluŋŋamya lwaki temutereeza enkolagana yammwe ne mukama byali ebintu bina nembyogera emirundi 3 nga mbidde I repeatedly said them ekyesembe ne kigamba obudde nga buweddeyo kibalende n'okubizibula omusajja bwe nazuukuka nembikula bayibuli I remember you remember nensoma bayibuli ekyawandiikibwa ekyo Galatians 5:17 twakisoma omanyi bwe kigamba ngamba Charles 5:17 oba 19 Galatians 5:17 egamba bweti kigamba bweki kubanga okwegomba kw'omubiri kulwanagana n'omwoyo gulwanagana n'omubiri kubanga bino byombi bikontana mulemenga okukola bye mwagala naye bwe mulungamizibwa omwoyo olwo nga temukyafugibwa mateeka ebikolwa by'omubiri bya lwatu bye bino obwenzi obukaba obugwenyufu okusinza bakatonda abalala oba okusinza ebifaananyi obulogo obulabe okuyomba obujja obusungu okwekuluntaza okweyawulamu okwesalamu ettima obutamiivu ebinyumo n'ebirala ebiringa ebyo kambategeeze nate nga bwe nasooka okubabuulira luli nti akola ebyo talina mugabo mu bwakabaka bwa Katonda bayibuli endala egamba nti abo abakola ebyo tebalisikira bwakabaka bwa Katonda naye jjukira nze nali mulokole wansi negamba naye ebibala by'omwoyo bye bino okwagala essanyu emirembe obugumiikiriza ekisa obulungi obwesigwa obuwombeefu okwefuga awali ebyo tewali tteeka libiwakanya
nentuula ku buli ne ŋŋamba Mukama kino kitegeeza ki? Omutukuvu n'aŋŋamba ekyo ekyawandiikibwa tekyabadde kyabali kyabadde kikyo. Ne ŋŋenda mu firiigi ne nzijamu omwenge gwonna ogwalimu ne nguyiwa mu sinki. Ne ŋŋenda mu mmotoka zange zonna ne nzijamu buli paketi ya sigala eyalimu ne ngisuula. Ng'ennaku z'omwezi 9 ogw'Ekkumi 2024 ne nziramu ne njatula obulokozi nate. Nenkwata tiketi yange yali egenda mu buli mukazi nagwe nali maze okukola naye appointment nga bambalidde ne ku ssente zange weesuuze nzija ne ngikyusa ne ngiteeka e Kampala. Okuva ku olwo ne ntandika okusaba, ne ntandika okusiiba, ne ntandika okukaabira Mukama, ne ntandika okuweereza. Ne ŋŋenda e Uganda, Musumba yangwako bwe saddamu kwogera naye ogwali yannyonnyola ekirooto. Yandaba bulabi mu kyaki nga nnyimiridde. Naye Charles nkugamba, Katonda ayogedde nange, Katonda awonyezza abalwadde, Katonda ankozesezza. Yonna Uganda gye mbadde sirinaayo lunaku okumanya nti nave mu America nga Mukama nsaze wansaasire ne bwe nagenda eka saabira na Grace. Simanyi mpulira. Ndaba amyutinze oba alina kyakola like awulira. Bwe nagenda e Uganda nasalawo mbeere nzekka. Noonye Mukama ku lwange. Ne ŋŋenda mu street, ne ŋŋenda mu bavubuka, ne ŋŋenda mu malwaliro, ne mu kyalo. Buli wamu Katonda ayina by'akoze nga mbirabye. Katonda ayina wangi. Amina. Ndimune nkyali nno ku shift ne bwolaba kwendi naye ndi ku shift nkyali ku mulimu. Owulira Katonda okuva olwo saddamu kuyoya mwenge, saddamu kuyoya sigala, saddamu kuyoya kwegatta, saddamu kukolayo kintu kyemmanyi nti Mukama tekimuweesa kitiibwa paka leero. Amina. Naye nze kimanyi okuwuliza obujulizi buno kindeetedde okumanya n'okutegeera nti buli lwe nkulaba nga obuulira enjiri nga okulabulino gwa Katonda ndaba Katonda mwene, ndaba ekitiibwa kya Katonda because abantu bangi nnyo Ray ababuulira enjiri abeeyita abalokole nga baalokoka Mukama yamanya. I'm not judging anybody, don't misquote me, but my point is like nga bw'omanyi, nga bwenkumanyi, nga bw'omanyi Grace nga bw'akumanyi, omuntu omu bw'akusanga ng'obuulira enjiri agamba Mukama Katonda wa Isirayiri, tugamba kibanga oba nkitwale ntya ng'omuntu omanyi nti omuntu oyo yali yeddugaza nga yaddugala, but Katonda ye alina engeri gy'akugjayo n'akubudaabuda n'akutetenkanya n'akukomyawo okola omulimu gwe. So ekitiibwa nti eno tubiddiza Mukama and okuwulira buno obujulizi bannange nze ngulumiza Katonda, sina muntu mulala gwe ngulumiza Katonda. Ate nsaba Mukama akusimbire ddala akunyweze oyongende maaso ng'akola omulimu gwe, onywere obuulire enjiri ebisomoza byawo nayekkiriza Katonda eyakuyita, Katonda eyakwenaaliza n'akwetukuziza n'addamu n'akusindika mu nsi. Olaba ngenda kusharingira gundi eyo in details. Nze ntambudde malwaliro e Uganda, ngenze mu bavubuka, ngenze mu balokole, ngenze mu kuweereza. Katonda akoledde abantu. Nze Katonda nakati ndoota ebintu, nina ebintu byensaba nembiraba nga bikola. Katonda naddamu era nze nkimanyi nga bwe sikimanyangako before nti bw'omala n'osalawo otambulire mu butuukirivu okuma ekyambalo kya Mukama waffe Yesu Kristo, Katonda asembera w'oli mu buli aspect ya bulamu bwo n'omulabako bwa ddala ng'ebintu biri physical bibeerawo. Amina. Aga Katonda mwangu. Nze natuuka e Uganda ne ŋŋamba Grace ngenda kubeera bwomu.
Nimugamba blessed to be defending myaka gyonna n'engenda. Kubanga ennoonya gye nnoonyaamu Mukama. Ng'oyagala kweyawula. Kiyinza okumenyamu lwa nsonga ku 789 mba mu kuyita ggulu. Kyokka gwe bambi oli mu kuyiya music wo oba owummudde. Kamembe. Abalaya bonna nze be nali ntikiramu kati baafuuka ne batudda ku njiri. Abamu ne bavuma, abamu ne bayomba. Naye with the time tugenze tukola ng'omuntu agamba Mukama Katonda Dulago yalokoka. Bannaye. N'enkomawo omuga gw'obulamu ng'olabye nga guyingira mu bulamu bw'abantu. Nkugambye Rains International Ministries n'engikomyawo Katonda n'ansaasira. Era bwe nkugamba nti tufukamire tusabe nze oyo gwensaba mu manyi bw'aba yasaasira nze tewali ayina asobola kusaasira. Amina. Mukwano gwange omu yaŋŋamba bulijjo ebigambo ebyo obirina. Ngamba naŋŋamba obeera oyogera ebyawandiikibwa wabiggyeewa ne mugamba munange nsoma Katonda ampa ekisa. Naŋŋamba nze Dulago mumanyi. Ne mugamba munange Corinthians 2:5-17 egamba nti oli gw'omanyi Mukama yamuggyawo ono omupya aliwo ogenda okutambula naye kubanga nze nafuuka kitonde ki nafuuka kitonde kipya ekikadde kyagenda era kyali sosobola okumanya nti mutuufu weewaawo kubanga waliwo ekyantuukako. Amazima ga Kristo kyavulaba nagamba bwe naafuna omukisa njatuula nga nkusanze nkugambe Dulago ye gwe owange gwe mmanyi. Ye gwe Dulago gwe mmanyi naye Mukama anange. Nkuwaddeko briefly naye bwe tunaafuna obudde nga toli busy nkubiraako nkuwe obujulizi Katonda by'akoze gye tubadde tusabira gye tubadde tuweerereza. Nze namala e Uganda ennaku 6 nga nfuluma ku 3 nkomawo ku 5 ne ku street twagenda. Siinaayo obujulizi bonna bunkwasa nsonyi era gwera laba gundi eyo laba kilipu eyo mpereza ka message ka WhatsApp wampereza message twanyingyako fena ku WhatsApp right nakuweereza message nakusaba ennamba nekoza ka audio kirunda nasanga nkola evi nemuwa obujulizi obwo nangamba mu butuufu Katonda w'amaanyi nampayo n'omutwalo nangamba sikubanga ku ssente zange kwata omutwalo. Mukama waffe Yesu Kristo yeebaze. Ssente yali yatyo zikuwa. Katonda yansaasira, Katonda nantaasa, Katonda nandokola, Mukama nankomyawo mu buweereza era buli lunaku nsaba ekisa nyweze sitaani taddamu kundaba mu bwakabaka bwe. Ayagala tayagala. Amina. Mukama waffe Yesu Kristo yeebaze. Ayagala tako tayagala. Charles ye link eriko Live mugindeseeko mugenze mu inbox. abadampeza kulungi. Bane Katonda wange omulungi nyini ggulu Katonda yansaasira era okuva ne ku Tuesday Charles tugenda kubeera wano ne kye bayita detailed scripture breakdown. Loza nkite bwe scripture breakdown. Tugenda kuba Bible study class. Ekitumenya Mukama aziyangamba nti abantu bange baggwawo lwakuba okumanya kutono. Obutamanya. Kati obutamanya bwe butukozesa ensobi. Emizimu gitulumba netukuba endusinde nogenda eno neeno neeri musumba ali bize yagenze Bulaaya omuzimu ne gukusalako n'olinda musumba akomewo. Kati bwe tunaamanya amaanyi ge tulina mu kigambo kya Katonda ne position gye tulina mu bwakabaka bwa Katonda nti tulina baana mu maaso ga Katonda tetusobola kuddamu kukaaba.
Amina. Kati Amina. soma Luke okubanga 10:19. ku ssaawa 8 paka ssaawa 10, then ekiro okuva ku ssaawa 4 paka ssaawa. Kati abali e Kampala kankigambe bwe nti e Kampala from 10 to midnight tugenda kubeeranga mu Bible class. Then from 6:30 to 7:30 in the morning tugenda kubeeranga mu kusaba n'okuwaako ekigambo kya Katonda nti weebakira mu kumanya Katonda ate n'ozuukukira mu kwebaza and also to dedicate your day unto God. Obulamu butambule butyo. Era nze wano mbeerawo buli lunaku ku lw'ekisa kya Katonda. Amina. Amina. Omukyalo oyo olabye omukyalo oyo gwe bayita Patra abaddeko Patty Cobbs. Patty Cobbs. Oyo y'omu omukyala eyampa puroguramu egenda oyo omukyalo oyo Patty Cobbs nkulamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Omukyalo oyo y'omu eyantwala mu kampu y'abavubuka Entebbe njogereko n'abavubuka b'okukya the youth. Era yayinza okubaako byayogera ku bimu kubanga yandabyeko e Uganda nga mpa obujulizi n'okuweera Katonda okuweereza Mukama. Nze nkulidde mu church naye ate nze nali nsinga okubaamu omukulukuto gw'ebibi tukanga ate ndi mu kanisa wakati kyova olaba Setaani amanyidde obwakabaka bwawalo n'adda ne wali. Babuli egamba nti Setaani ajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Naye yakyansobola. Babuli Katonda nkuze obulungi. Kale si Mukama era abanoonya Mukama nga mumunoonya muli muti bwe muti. Nali mbulira nyine ngamba Katonda alinganga bizinensi obudde bw'omuwa ne time n'obwongo ne commitment ye return zizaakuwa. Amina. Okunoonya Mukama temuli kufiirwa. Kuba Bayibuli egamba nti bwe munanoonya ennyo ne munneekennenya nnyo nange munandaba, ekitegeeza nti bw'oba tomunoonyeza tomulaba. Ntera okuwa example nti bw'oba odeetinga omuwala ng'oyagala muwasa ng'omulaba omwaka omulundi gumu mu mwaka kiyinza mutwalira myaka emeka okukkiriza okufumba. Naye ate bw'oba omulaba buli lunaku kati the time, commitment, devotion, conviction, what you invest in God is what you get back. Kati Katonda bw'otamuwabudde abaawo naye nga gw'olaba alinga ataliiwo. Kyobola atumujjukira nnyo mu bizibu. Owulira oti nti bw'otraininga the stillness oyongera okumuwulira antu afuuka distinct in your life nti bw'ayogera owulira. Okimanyi Ate ekyo kijja. Do you know that very close people omuntu asobola okulowooza munne kyalowooza nga tamugambye. True. There is that connection that builds up within you. N'ogenda okwata essimu okukubira ku muno nga naye abadde akutte essimu kukubira oba kutextinga. Kati Katonda bw'omwewa ennyo n'omunoonya nnyo otandika okuwulira eddoboozi lye. Twasomye ekyawandiikibwa eggulo kyabadde ekigamba nti nno tetwasomye nti nno bw'okwata nnyo ebiragiro bya Mukama Katonda n'otambula wamu naye n'owulira eddoboozi lye. Twasoose biri nti sooka otambulire mu makubo ge okwate ebiragiro bye then bw'ayogera olyoka okole ki? Olyoka owulire. Kituufu. Kuba Katonda tabeera wantu watali holi. Tubadde twasazeewo nti leero tubuuzaganyeeko. We pray for each other. Buli ali wano ng'olina ky'oyagala tusabireko dakiika emu dakiika bbiri. Weewa Bayibuli egamba nti musabe ng'obutakuwa. Mbadde ndowooza tusomeko ku Psalms 51 and Psalms 91. Wangi
Nsaba nziruke malize ka shift nja kudda mu mbasamba mbasaze. You've got my WhatsApp. Oba can always chat. Yeah, I've replied to your message. Kale mukama akume okukozesa ati wangi taata. Mukama akumpera omukisa era akutereeza eddala n'obadde oyinamu akatini gamba Mukama bw'obanga mu butuufu muganda wange oyo nze kaleekaleko Tereza kati nze kambeera ekyokulabirako ku ggwe kubanga akatini komanyiiko ate waliwo bye wali tomanyi bingi. Amiina. Kati naye alaba neko wali omanyiiko weewuunya nti Katonda mu butuufu w'amaanyi kati singa byonna wali obimanyi. I know. Kati awo bw'osanga nga Grace n'omutuuza yasobola okugamba nti naye Katonda nye munoonyaako Grace. nze ndi bujulizi. Amiina. I was so broken spiritually, emotionally, buli mbeera naye Katonda ono yaddamu n'ampumba buto n'ankomyawo bw'ati olw'ekisa kye n'okwagala. Kale bambibeera bulungi. Yes, Madam Ruth obadde ogamba tusome Psalms ki? Psalms 51 and 91. Kuba ffenna twetaaga ekisa kya Katonda buli lunaku, buli ssaawa, buli ddakiika mu bulamu bwaffe. 51, yes. Yeah. Sobola okusoma the whole of it, ne tusabiramuko. 51. Ninayo Oluganda naye tusomera Oluzungu. Okay, Psalms 51. Because it is mu chapter eyo mu yo yennyini ssaala. So Psalms 51 verse 1, have mercy on me, O God, according to your unfailing love, according to your great compassion. Blot out all my transgressions, wash away all my iniquity, and cleanse me from my sin. Verse 3, for I know my transgressions, and my sin is always before me. Verse 4, against you, you only, have I sinned and done what is evil in your sight. So you are right in your verdict and justified when you judge. Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Yet I desired faithfulness even in the womb. You taught me wisdom in the secret place. Verse 7, cleanse me with hyssop, And I will be clean. and I shall be clean. Nze ng'omuntu, when I'm praying this prayer, I normally use cleanse me with your blood, because his blood cleanses us whiter than snow. Cleanse me with your blood, and I shall be clean. Wash me, and I shall be whiter than snow. Let me hear joy and gladness. Let the bones you have crushed rejoice. Hide your face from my sin, and blot out all my iniquity. Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me from your presence, or take your Holy Spirit from me. Heavenly Father, restore to me the joy of your salvation, and grant me a willing spirit to sustain me. We all need this, because if you're not willing, it doesn't matter what God does. If you do not agree Amen. for his will to be done. Verse 13, then I will teach transgressors your ways, so that sinners will turn back to you. Ekyo. This one, yes, this one says that Then I will bwakukyusa transgress your ways, that sinners will turn back to you. yes, Kati Mukama ofuuka ye ekyokulabirako. bw'amala omulimu, then naawe ekyo kyakukozeemu otandika okusomesa bali badde
n'embeera zo zennyini, your ways cause people to turn back to Christ. Anti olina Verse kutambula 14. kulungamizibwa mwoyo. Yes. Amen. Annie, because exactly nga Charles weyagambye nti when they compare the rains then and the rains now, they know that God is surely good. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Verse 14, deliver me from the guilt of bloodshed, O God, in whichever way, form. Deliver me, O Blood, oh God, you who are God, my Savior. You who are God, my Savior, and my tongue will sing of your righteousness. Open my lips, Lord. 15, open my lips, Lord, and my mouth will declare your praise. You do not delight in sacrifice, or I would bring it. You do not take pleasure in burnt offering. My sacrifice, O God, is a broken spirit, a broken and contrite heart. You, God, will not despise. Bwe weenenya bw'ogenda mu maaso ga Katonda ne weenenyeza ddala n'okoma wansi w'endagaano ye n'omukono gwe, abeera wa kisa n'akuzza. May it please you to prosper Zion. So in this verse, in the place of Zion, you can put yourself. Yes. Because Zion yegwe. Jerusalem is your family. Jerusalem is your ministry. Jerusalem is... Father, may it please you to prosper and to build up. Prosper me. To build up the walls of Jerusalem. Then I will delight in the sacrifice of the righteous. Thank you, Father. Because being righteous is a choice. Oba n'ekyokusalawo osalawo ne weefiiriza n'ogamba let me go to church than go to the bar. Yeah? Let me fast than drink. Let me spread the word than gossiping and all. It is a choice. Yesu Kristo omulungi. Ekigambo ekyo Mukama akumpeera omukisa, akufuula omukisa. Mane twebaze Katonda olw'ekigambo kye, ekigambo kye eky'obulamu. Ekigambo kitamu amaanyi. Endala yabadde ki? Psalms 91. Psalms 91. Yes. So Psalms 91 verse 1. Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely. Verse 3. Surely He will save you from the fowler's snare, from the deadly pestilence. I don't know if fena baliko wetuba tutegeera what the fowler's snare means. A fowler aba bird catcher, bana aba trapping a birds. So the fowler. Yes. Like if so the snare is when trap. People set up traps. Yes. Yes. Anti fowler abawa omuyizi but bana abebinyonyi bird hunters. And from the deadly, from the bed. No. Ayinza n'obutakuta, but people that hold people's destinies. Yeah, people's destinies. Nobody trapped somewhere. So with God, you'll be free from all that.
Omutego gw'omuyizi ne kawumpuli azikiriza. From Yes. the pestilence. He will, verse 4, he will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. Verse 5, you will not fear the terror of night, nor the arrow that flies by day. No, the pestilence Yeah. in the darkness. Nor the pestilence that stalks in darkness, nor the plague that destroys at midday. Meaning, when you're in Christ, you're guarded all around. Yes. Yeah. Psalms 125 says, those that trust in the Lord, yeah, that as the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people. Yeah, nothing can harm you. He's all around you all the time, every time. When you're sleeping, he's there. Verse 7, 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. Like this is a promise. It is an assurance. Nti byonna bijja kujja, they will come, but they will not come near you. You will be fortified. Oh. You're protected. Yes, you'll be fortified. Verse 8, you will observe with your eyes and see the punishment of the wicked. If you say, verse 9, if you say the Lord is my refuge and you make the Most High your dwelling, no harm will overtake you, no disaster will come near your tent. Like, you're fortified, you're protected, everything that concerns you. Nti, like, munyumba your immediate family, the people in your house managers, When you dedicate your life, your everything to God, Katonda akwata obukuumi bwe bwonna n'abuteeka ku ggwe n'ennyumba yo. Like the word says, you're the apple of his eye. He's a jealous God. He will not let anything. Kubanga bw'olifuna Mukama ekiddukiro kyo ali waggulu ennyo n'omufuula ekifo kyo mw'obeera, tewali kabi kalikutuukako, so tewali bonobono kirisembera mu nnyumba yo. Verse 11, for he will command. Amina. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. In all your ways. In all your ways. In all your ways. Kaze osoose Mukama mufuula kiddukiro kyo. Exactly. Ojja kuwulira eddoboozi nga likugamba, because the word says you'll hear a soft still voice. A soft still voice, yeah, telling you this is the way that you should take. Hallelujah. He will command his angels concerning you to guard you in all your ways. All, not some, all your ways. They will lift you up in their hands so that you will not strike your foot against a stone. Imagine, he is concerned with the smallest. Omusumba omu mukwano gwange yagamba bw'ati, ne bwe mbeera nga Mukama ne babeera nga bamalayika yabasindika Brazil nga bali ku mulimu e Brazil, naye naalaba nga ngenda kwekoona akagere kati bonna abakomyawo ne batanganya kola ki? Kwesittala. So it's like the same word says bamalayika gye emyoyo egituweereza, so it is simply a command. Tokkiriza omwana wange Arnold okubaako kyatuukibwako. Verse 13, you will tread on the lion and the cobra. Imagine, the lion is said to be the king of the jungle.
Those are some of the most dangerous creatures there are. Even the You will highest trample. evil forces, they can't do nothing. You will trample. Remember, the lion is the king, and then the snake it is cunning. It's a serpent. Yeah, you will trample the great lion and the serpent. Amen. Hallelujah. 14. Because he loves me. Because he loves you. Like, these are literal prayers. Nti bwoba osoma, when you're reading these words, when you articulating, For he like acknowledges my name. chiva mu from your mouth to God's ears. Yeah. So now this is a promise to you. Bino Because he bisuubizo. loves you, Yes. says the Lord, he will rescue you. He will rescue me. He will protect me. For I acknowledge his name. I will call on him, and he will answer me. He will be with me in trouble. He will deliver me and honor me. With long life, he will satisfy me and show me his salvation. Like, osomanga bisuubiza eri gwe, you're reaffirming to Him, for he yourself. acknowledges my name. He will. Wow. Yes. Naye owulira obulungi bwa Katonda. Katonda ki ekyali kitwema amaazi aluli oba nali ntambulira wa? No, you see, sometimes encounters wezityo ziba zeetaagisa. No experiencing Katonda ku lulwo. N'omu experiencinga ku lulwo ng'oli tagamba nti nze mmanyi Katonda wa Arnold, kuba kati evangelist essaawa eno toyinza gamba nti otambulira ku Katonda wa spiritual father wo. Guidance. Tata wange yanungamya nansomesa. No. For guidance, yes, because era tuli bato in the spirit. Tuba twetaaga that guidance. But I mean nti walabako Katonda ku lulwo, yayogera naawe ku lulwo, you know the truth of the whole matter. Ampe ebisuubizo byange nangamba kati genda okola omulimu gwange. Mukama, thank you. Kati naawe n'akufuula ekyokulabirako. I will teach the transgressors. Nabo bakyuke badde gy'oli. Amina. Katonda bw'amala ye n'akukoleramu omulimu. Tagukola mugwe gusigale mugwe. Ebanga ensigo gyakutaddemu nti gwe kisoboka kati naawe twala otambuze obulungi bwange eri ensi, nabo bamanye amazima, nabo bamanye obulungi, obusobozi, olwo ekitiibwa kigende nga kikola ki? Yes. Ate mu bintu bya spirituality, because everything in life is spiritual. In the spiritual, we need help from our counterparts, but most of all, we need help from God. Nti bwokera kumacha and you're going somewhere, because he's the all-knowing Father. He's the King of Kings and the Lord of Lords. Yeah? He appoints kings at any given time. The Bible says emitima gy'abakabaka giri mu ngalo ze, azikyusa ng'omugga gw'amazzi anytime, anywhere. He has the ultimate right to fire and hire at any time of need. He can use absolutely anything and everything. Amen. Because if I'm to draw this from your testimony, how in our human minds would a bubble of water have a face and talk? Meaning, wakuyita n'ogaana, bro, there are trees. Because just think about it.
why do you think when we are praising God, we lift our hands up and sometimes wave them in a particular motion? Don't the trees do that on a daily? You get the point. But when is a tree going to drink? When is it going to sin? Joyeva jibera mu kusinza. Exactly. So really, being chosen to serve, being in a position to serve is a privilege Is the to you. only privilege everybody would embrace. Bawamaze okutegeera. Exactly. Like we are not doing Tetukola God kimala. we are not doing God a favor. No, Hmm? we ought to. We must. Exactly. So many ways First and to hold. hmm? Tokomaleyo. Obadde tonamalayo? Wakomye ku 13. Mama, No, 14. ebimu Because he teba- loved me, says the Lord, I'll ebimu rescue him and tebabiwulidde. protect him for he acknowledges my name. He will call My name. on me He will call and I on will me answer and him. I will answer him. I'll be with him in trouble. Kati, I'll deliver him and honor him. With long life, with I will long life, satisfy him I and will show him satisfy him my and show him my salvation. Amen. Hallelujah. Kama Yesu Amen. yabazibwe munange webale. Amina. Muchala Pat Cobbs, you wanna speak to us? Praise the Lord. Thank you so much Hallelujah. for sharing the word. Amen. I found you speaking. I didn't know what theme you're talking about, but could change them and what I've heard. In verse Psalms 51, the one that was Psalms 51, the one Jesus spoke Soma. When let me see the reader. The person who was reading, I've forgotten the name of Ruth. Ruth. Yes, Yes. nice meeting you, Ruth. I'm called Patra. I'm from Oh, nice Uganda. hearing from you. Yeah, me too. Arnold is my brother. You say what? He's our brother, all of us. Lwakuba nti ate ye Patra nti we have the same spiritual father. Oh, wow. Ati Mukama yebazibwe nnyo. Kati gwe oli muganda wange mu Yesu, oli muganda wange mu Yesu, ate ne mu taata w'oku nsi mu Amen. Njirina wano Patra, verse ki? Yeah, anyway, the whole Psalm of 51, as Agnes, as Ruth was reading, it came to my thoughts that this is a moment whereby David had sinned and Prophet Nathan yali azze. We recall that moment whereby yali amaze okutta Uriah, yali aliba wa Bathsheba, Bathsheba. and he was really repenting, and he told God, have mercy upon me, according to your loving kindness, according to the multitude of your tender mercies. And we all know that really God loves us so much. I remember because this is a prayer for the Old Testament. This is an Old Testament prayer. And really God has loved us for us now, the new covenant believers, because in Hebrews 9, it talks about that he has forgiven, he has taken away all our sins, past, present, and All our future. sins. Yeah, and how much more is he going to love us if he was able to have mercy on David, who by that time he had not died for, and right now he took away our sins, he died for us. How much more love, And- actually, when you were reading. And then also, yes, like before he had died for him, and then also given that in the New Testament, because in the Old Testament he had not yet come
in body and spirit, because there's a verse that says we do not have a high priest who does not understand our infirmities. You understand? Nti ayina ekisa kingi, because now fe aba New Testament yayita mu bye twayitamu, yayita mu kugezesebwa kwe twagezesebwa, sorry, mu kugezesebwa kwe tugezesebwa kati. Ate yena atayonoona. But for him, he didn't fall. Yes. Yeah. So But it I is really the want to little leanings bless. we have. Yeah, I really want to bless the Lord for his mercies that are new every morning. Lamentation talks about that. His mercies are new every morning. His love for us is unfailing. It's not ending daily, you know. So I really want to thank God for that, for the word, for this prayer of repentance, knowing that I'm coming to repent before God, but he has already taken away all my sins, you know. It is more of us taking away our sin conscious. Of course, he took it. But this prayer is a reminder that, do you know what? God's mercy is for me. His love is for me. His grace is new. His grace is enough for me. Praise the Lord. But anyway, in conclusion, as you are reading and summarizing everything, this scripture came into my thoughts. It's in Isaiah 55:11. Amen. Isaiah 55:11. Isaiah 55:11. Yeah, it says that, so shall my word be that goes forth Go out from my from. mouth. It shall Amen. not return to me void, Hallelujah. but it shall accomplish what I please, and it shall What? prosper in all things that I send it. Praise the Lord. You know, actually, this is a word of Hallelujah. encouragement, because when we speak the word of God, Isaiah 57. no, Isaiah 55:11. 55:11. So is my word that goes out from my mouth. Hallelujah. From my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it out. Hallelujah. Tumatatu na kigambo kino ekidda nga tekikoze. Amina. So this is an encouragement to all of us. When we Baana speak the mubuulira word enjiri of muli God, eyo musirise. this is an encouragement to all of us, that when we speak this word, we have to carry an assurance, because for it has its power ready. When we send it, it is automatically, we are on a sure deal that it's going to yield, that we are going to have results, you know, that we've expected. So as we are sleeping, as we are doing our businesses, let us echo out the word of God, because it is a sure deal that things are going to work out. The same way how we don't know, the same way, exactly, the same way how twokera kumacha nosiga ensigo in the mutaka, you know, you don't know how it grows. 2 weeks, 1 week, olaba ekijanjalo kifulumyeyo mutaka, and you're wondering, how does it work? You know, that's the same way how the word of God works. You send it, you sow a seed of the word, and after time, it is you're going to harvest. Praise the Lord. So as we are doing everything, exactly. Ekitubonyaabonya ki? Era nga buli asiga kiba kikukakatako to keep praying, keep watering, keep being thankful. Believing. Yeah, exactly. Being faithful. Actually, the fact is, whatever we go through, because we don't, because we don't know the position, we don't know the strength and the impact of God's word upon our lives. Kubanga omuntu waba alina kyayitamu n'amanya ekyawandiikibwa kino, avawo afunye amaanyi. God's promises are always amen. Talinaayo kye yasuubiza ky'atatuukiriza. Naye tosobola na kumanya bw'oyinza kulwana kubanga technically n'ekyawandiikibwa tokola ki?
Okimanyi. Okimanyi. Thank you very much, Madam Pat Cobbs. Sister wange amanya gampa obuzibu. Omanyi oluzungu You're lunsumbuwa. welcome. You're welcome. Obuzibu oteekamu eriryo n'osaba abantu mutwalo nga baliina ne bakugamba we don't allow. Kati tukole tutya? Naye Mukama yeebazibwe. I spoke to Amina. Bishop ne mugamba ndi wano noonya college n'angamba I recommend Caris. Is it Caris? Yeah, I told you already. Ati I sent you a nendagala message. mugambe nti Patra told me about it. Naye ngamba kankikwate empola. N'angamba I'm so proud. Namugamba ngenda kusoma naye kati oba ndeete primary living examinations bundi. Kozi babitanga batya? Kasiriipo. Naseka. Nangamba you live in Texas then in Colorado, but what you can do an online course. You know, I'm doing my final arrangements and the research. Then But I sent you something, the different yes, you said locations. Patra, but then child tight, but everything has go back down the back one online. I used to come once in a while. Kati mukama kamaze okulonda kati kana mugamba mukama netagayo obudde bungi nsobole okubaako byenkola mu bwakabaka bwo kati nembaako responsibilities mukama ampe ekisa nyambe someone else takes over kati kuoloba nti no tugenda kuba kati obudde bweyongera so kati ngenda I think I'll call them on Monday. I see the packages they have, then tulabe mukama n'atulungamya ate, but I'm typically interested. Nja kuba nkuwa report at the end of the day. All right. And thank you for the recommendation. Kozi go wamala. Yeah, that. Amen. Kale. Ani abanaye tukoze tusabe sala oba waliwo omulala ayagala okubaako kyatugamba mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Babaddeyo? Mukyala Ruth, moderator wa Reigns. Wangi ssebo. Sister Pasa atusabireko ku kyala leero eyatugracinze. Wangi? Sister Patty atusabireko leero eyatugracinze with her precious presence. Oyo mukyala yantwala eyo ne twogera n'abavubuka Mukama n'abakolamu omulimu. Abamu ne bansekerera, abamu ne bagamba omusajja talina nsonyi ayogera ebintu byonna konzenze bwe baasumulula nzimanyi gye banzijja. But I remember a couple of kids came ng'oli akugamba ekintu. Namuganze Mukama yakinsobozesa n'enkiwangula. Tusabe essaala. So I think most of the youth balina challenges ezimu nga zifaanaganamu okusinziira mu community mwe tukulira n'obulamu bwe tutambuliramu. Kale munnange mukyala Pat Cobbs tusabire essaala Mukama atuwe ekisa tugende tukole emirimu gya bakama baffe emirala. Amen. Amen. Father, King of glory, Lord, we are saying thank you for the gift of life that you've given each one of us. Thank you, Lord, for your love upon Reigns. Thank you, Lord, for your love upon Ruth. Thank you, Lord, for choosing us and finding us worthy. Thank you, Lord, for your presence in our lives. We are so honored knowing that, Lord, we are moving with your presence in the inside of us. Thank you, Lord, for the Spirit of God that is working in our lives. We are choosing to say thank you, Lord, for your goodness. We are choosing to say thank you for your love. Thank you for every opportunity that, Lord, you've placed before us. Thank you for such a meeting that, Lord, we are here and discussing about you, Lord. We are here, Lord, building ourselves in your word. Father, thank you. Thank you, Lord, for the businesses that we are doing. We give all the glory back to you, Jesus. And in the same way, Lord, we want to say thank you for the word that you've put in the inside of us tonight. Thank you because you have blessed us, that, Lord, we are able to hear from you, Lord. Thank you, Lord, because you've blessed your word through Ruth, and she was able to encourage us this evening. And we bless the Lord for
the minister of God, the evangelist reigns, and the ministry at large. We thank you and we know that, Lord, you are working through him, Lord, in everything that he is doing, Lord. Father, thank you because he's not only impacting the people that side, but thank you because he's a voice of influence to the whole world, because people will hear his testimony, people will hear what he did, and they will turn back to you, Lord. Father, thank you because he's an influence to the whole world. We give all the glory back to you, Jesus. In the same manner, Lord, I'm praying that, Lord, let every day, Lord, be a day of sowing your word in our lives, Lord. Let us be able to move in your word. Let your word be our director. Let your word shine upon our lives in everything that we are doing, Lord. Webale Yesu research, webale kabaka bakola okwagala Mukama k'otuwadde era n'otusobozesa naffe okwagala abantu abatulinaye n'abantu bannaffe. Nkoze research ekingi kana akaseera nga tugenda okwebaka Mukama weebale kubanga ogenda kwebaka wamu naffe, ogenda tukuuma throughout the night, ogenda kubeerawo and you're going to speak to us in the night. We thank you for your goodness. We thank you for the families, Lord, our families at large, the ministries that we are heading, the ministries that we are in, Lord. Father, thank you because we are choosing to be the light of the world. We are choosing to be the salt of the earth in everything that we are doing, Lord. Father, we are choosing to exalt you, Lord. We are choosing to exalt you in our lives. We are choosing to exalt you in our families. We are choosing to exalt you at our workplaces. We are choosing, King of the Lord, that if anyone is to see us, Lord, let them be able to see your presence. Let them be able to see you, King of Glory, as we are speaking, Lord, as Rain is speaking, as Ruth is speaking, Lord. Let them be able to see Jesus in them, in the mighty name of Jesus. Father, I speak a blessing upon the Rain's ministries, Lord. I speak a blessing, Lord, upon Ruth, King of the Lord, because their words shall not beg bread. Their words shall not beg, King of the Lord, but their words will be able to uplift. Their words will be able to motivate. Their words will be able to inspire people, Lord, to your kingdom. We thank you and we give you the glory, Lord. Father, as I conclude, Father, I want to say thank you for loving us. Thank you for finding us worthy, Lord. Thank you because, Lord, you rejoice over us, King of the Lord. Thank you knowing that, Lord, we are on your mind. You think about us. You have the best for us. Thank you, Jesus, for your love. Thank you, Lord, for your provision. Thank you because none of us shall lack in the mighty name of Jesus. We give all the glory unto you, Lord. We want to say that, Lord, we love you every day of our lives, Lord. We are choosing to follow you, Lord. We are choosing, Lord, to carry our cross and to follow you. We give all the glory, Lord. Thank you for Ruth. Thank you for Rains. Thank you for our families and everyone, Lord. And Father, I pray, Lord, King of the Lord, from this time and onwards, Lord, I declare that, Lord, a number of people are going to join this online meeting. A number of people are going to join us, King of the Lord, so that we build ourselves in you, in Christ Jesus. Father, thank you for your love. Thank you because you are adding people on this platform. For your goodness, you're adding people on this platform to be influenced and to be impacted by your word. We speak this through the mighty name of Jesus. I have prayed. Amen. Amen. God bless you, my Overload. sister. Guys, God bless the you love so of God. much. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, Mukama kumpeera omukisa ogufuukire ddala n'abalala bakwetoolodde. God bless you until you become a blessing to everybody around you, to the ministry, to the family, to the friends, and to the entire nation. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. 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 Kama yeebazibwe ono mutabani wange Jojo nkulamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Oyo mutabani wange oyo naye yafuuka musiraamu. Banaye Mukama bampeera ekisa. Mukama bankolera obulungi. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo
n'okuseekya omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna emirembe ekitagwawo. Amiina. Amiina. Abantu tagamba Olunyankole. Embabazi za Mukama waitu Yesu Kristo Amiina. n'okukwata kw'omwoyo orikwera bigume nitwe twena nabe. Tandika Embabazi za Mukama waitu Yesu Kristo n'okukunda kwa Ruhanga isheitu n'okukwatanisa kw'omwoyo orikwera bigume nitwe twena n'abeishemwe boona hati n'ebiro byona. Amiina. Amiina. Batulajango tusomere ekisa mu Lutooro mu Runyoro. Amiina. Amiina. Oyo Munyoro tuko? Ore mwana wankai. Ndi mwana wa Yesu. Kale Mukama ayina Mukama ayina ebikamu yatusimba. Fort Masindi Fort tibyo. Kale Mukama waffe webale nnyo olwaleero olw'ekigambo kyo olw'ekisa kyo okwagala kwo obusobozi bwo tusiimye Mukama era okute ku mitima gyaffe. Webale nnyo Mukama, webale nnyo. Webale olw'abaganda bange, olwa famire zaffe, olw'emirimu gyaffe, olw'abaana baffe, bazadde baffe. Mukama otukoze bulungi. Webale Mukama. Mulinnya Yesu Mwana wa Katonda omulamuzi ajja kwebazanga olw'obulungi bw'onkoze n'abaana bange ne famire yange. N'olwekyo Mukama n'enkya tuwa obusobozi, tuwa ekisa, tuwa obugabirizi tubeere nga tusobola okubeera wano tugabane ku maanyi go, ku kigambo kyo, ku bwakabaka bwo n'ekisa kyo. Weewaawo Mukama bonna abalina okunyigirizibwa. Mulinnya Yesu Mwana wa Katonda omulamu, Mukama basumulule, bawanguze, bawonye, basitule, bawanike mu bbanga, babeere bagumu ng'empungu, babeere bawanguzi n'okukirawo. Mukama enkwe zonna ez'omulabo zibataase era obafuule b'amaanyi, batambulenga nga basitula ekitiibwa kyo, nga basitula erinnya lyo, ng'era bawa obujulizi nti gwe Katonda yakola eggulu n'ensi n'omwana wo mu Yesu Kristo otukoze bulungi era otulokola buli lunaku okuva mu kibi. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Kale Mukama bampeera omukisa ogusingayo. Amiina. Olaba bwe twakoze gundi simanya nkyusiza kamera ate nengitekewala. Anayi.